matinée et te dit bien pourquoi. C'est pas la mienne qu'on va voir, comme on a que Marine et Sylvie. Quand il y a pour voir qu'il y a un mot à l'eau, il s'est à tout cas. Hey!
Rockeley. Wanji wanji. Nakapande kente. Kugene maso. Kwa E. Wanu wakayimba kano kwenye dosto kwa kuhiramu. Nakayimbide kwenye mchana mukama angu ya kumye. Watu yisi zambi zivu ya amani. Kwa ita mkovidi. Netuwa kwa shari wala musiru wa kwa tuli wa kezi nyo. Nyeru wa kisacha mukama. Kale kasuko tuko nakayimba. Tupasuka.
tukasuka batere oba buweleze wano ku stage tumufune temukasuka mubuweleze wano ku stage tumuchine abaina abaana bambi muve mu bantu bakunyize nnyo tokyategeera va mu bantu oba bakusitule oyitewo wali eri bakusindike maaso mumuweereze maaso bwe banyize nnyo va mu bantu deno mu maaso kati kirabika fe abalina ku mwani fe abadde okusigala tukule endongo bulungi omulema omulema oyo mumute mubabawusa mukirire wansi bawusa mulete omulema oli omulema muweereze maaso temusindika bantu bannange temusindika waliwo obuvuyawo temusindika bantu Yeah.
I'm gonna go get my baby.
I'm a celebrity.
your presence, you know. You know. Ay, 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 ay. Oh, I want to put this on you. Oh, I want to see that massive. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. Which means it's very good. Chaka binyo.
Oluzungu lulimi ngaba uyo Luganda Oluswahili kati omuswahili talusoma Omuzungu tasoma luzungu Omulugwara tasoma lulugwara so Oluzungu Obijeko Oluzungu si chamani Oluzungu komuntu yana yene yasoma si chamani kubanga kusomera wasomesa luzungu So it's not something much. It's a jabuli jo. Luzungu linga nimi endala Luganda lugwala bisiso. Kano sango mulugwala nga lugwanga weunya. Kamiri yoninga ngo swahili ga weunya. Oyi garu ige no bikwara no bitano ogera kubira. Tugenda kubira. Abitaxi waka kwa 12 omusa. Omusaje yatusiba nga bamuita setimba. Twali bana bato miaka 17 18. Advance ze byuma. Natu sibanga sene zutubuze na ye munange cheunyisa olwamalo tusiba bwe batu tawaito mwaka kumuna agweddalu yagweddalu setimbe mbiko nagweddalu katamla bwere nokufa naafa nobecho tomalaga sibaba nga nungu basibira bwerere nedelanga basoma kalwera abidexi namusonyiwa abidexi anabi yanyama okusa sulire kamera nevayo Nebo yangu kwa namusonyiwa nenga otwali mukomera yali amanyuze sisobola kuimba nepitamu nga manyima muli katumba ewamanyi ayina ebyendola sajja baagala ebyonsegano kati nga amanyuze sisobola kuimba nekola ki ate beagala okutege kawadi oise myaka ena nze naziwangu la golden award siaite kamu nakivubo ne kabaka lwe yansiima abidex nemuita nvuga mangu otwale mulubiri ngoba manyira musimanyi kuimba navuga nantwala mulubiri kati nebivulu byategeka byona abidex amala kubiranga simu nolwekyo ke kayimba kalike game naawe osobola togwanga mumanyi ke kayimba ebintu byenjegeda mu luzungu notandika okwewuunya byenkugambye nti yali Davis Rubongoya jeno sekretari wa National Unity Platform ate okuwandika ebigambo ebyamagezi ku Facebook page ye one day he wrote over he said that the problem isn't that person who's an serious but the problem is the serious person who takes an unserious person serious you should not take an unserious person serious Wano mu Buganda kiswaza nnyo era kifu kiringa omanyi sibuli kintu kyonna sibuli muntu ndi wakuba oluyi naawe omukuba etteke ebimu tulina okubirekana ebiyitawo embuyaga n'ebitwalo oba Katonda n'abisiimuulawo tufuna ebizibu eby'amaanyi wano mu nsi kiringa muzaddewo
nebaba kukubya ati oluyinga ye ngate gwe mutufu tosobola kulumudiza wano mu Buganda ekintu kya Kabaka tatwalika mu kooti nebaba ulianga gwe mutufu tatwalika kyayogera kadibwamu yenna ntaddwamu so kyenyinza okukyogerako nti nze nga mbadde nfunye embeera yonna yonna ensomooza etya mu kitunga kya Kabaka nina kubeera bwetiku tusobola kuddamu kigambo kyonna oli mukama waffe yenna nyininsi muzi ekirala waji okusookera ddala nebaza Kenzo olwa determination omanyi it's not easy to get determined n'ogamba nti I'm going to organize a big show in Kololo. How many artists have done it? Bambeka nze ndasemba okuyimbira the day last performed in Kololo. It was a Kadongo Kamu, I think you remember, Operation Marathon Creation. Now, people entered for free. People did not pay anything to enter. Olopani biari biawere. Erechsa erecha jula. Kololo simuang. Nekenzo. Omo kwa festival kabantu asa sute. Sanya wa man. Wa man. He's not a politician. He has never contested for any political whatever. I've come to support my fellow brother, my fellow artist. And your politics, I don't know. But you know, Kuchimanya, this is our country. But we can never allow them to dominate music in Uganda anymore. Omwana gwembuza nti oli wa wangame ndi we Makerere. Ng'abaana be bali mu kuyimba ennyimba za bemake bali ku univasite twategeera bwe baali batumanyirira. Bayimbire waabwe naffe waabwe batulabayo nnyo. Bagende waabwe. Bannamasaka nga mutabukidde Kampala. Ani ugamba ebigambo bino? Bannamasaka twafuuka ekizibu. Oyo omwana suuna beeri n'embazira tone. Nze nabaleeta. Nga basula wange mayagendo babu kati bali Dubai. Nze nabasabira emirimu. Suuna ne musabira ku Bugede, baza ne musabira ku CBS. Kamale Mose agenda Netherlands yali asuubirwa okuweereza omupiira. Neza namusabira. Nsumba ali kusanze namusabira. Abaana bangi nyo bendese. Brazilian yali Kabozi. Nze nabasabira bonna. N'abalala bangi ab'omupiira bendese n'amani waswa bendese. So bonna bannamasaka tuli mu kulaba nti Masaka. Yara bwe nayimba ekyatusomosa lwera. Ani Masaka nsobola tuva mu Kampala. Kampala asigala mukalu. Abasinga balowooza nti bannamasaka bonna balina ssente Kampala n'abakoze erinnya tebaasoma. Tebamanyi wadde oluzungu. Eyo si nsonga. Buli muntu oli yabadde komedi leero okuyimba. Kati ffe abatazanya komedi naffe twawagidde kuba twateekayo ebintu byaffe naye ng'ekituufu twali tulina okujja mu kuyimba ate era tuli bayite. Nze emikolo gye batampiseeko sigenda gondaba ku mikolo emeka. Nze seetwala ku mikolo kwe batampise. Era ekyandeese ku mukolo gwa Kenzo nti Kenzo yampitanga nina okubaawo. Yeah.